Kama yebaziwe amanya ne dobozi omusungo mukuru Robert Kazibwe Dominion Church na neba za Katonda mwe naba kyala ba Prudent women naba bulizi naba subabu naba kuzo mulimu omulonje nyo mu conference ya fe mwe ya Katonda manyaba koze bulungi kati nga tumaliza conference eno manyi tuyingira mu mafuta amajja manyi tyokukuga bagano okukaba biwedde okuyingira mu mafuta amajja nga mulamu okuyingira wano na tugenda munsi ensuubizo tugiyingira tutambula nga tubazisa kya Katonda ekitubezezaawo paka olwaleero oyingira mu bulungi bwa Katonda oyingira mu mafuta amajja Katonda akuyingiza mu kifo ekipya ogenderya multifine alignment grace and anointing tubaagala nnyo tubasabira omukisa gwa Katonda Isaya 5:4 yonna okuva ku linnya olusooka paka ku lusembayo nkikusabira mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu naddala ekyawandiikibwa kiri ekisembayo ekigamba bwe kiti nti tewali kamwaka nakugolokerako tewaliiwo lulimi lunakugolokerako Katonda agenda kulwanirira agenda kubeera mu ssaali gy'oli agenda kulaga ekisa nkusabidde omukisa ng'olukuŋŋaana luno olumaliriza tambulira mu divine alignment grace emyezi gino egisigaddeyo ebiri Katonda akole bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu amini